Atemwa tumu kawefube owo kununula banna Uganda abali stranded mu mawanga gaba warabu chadachi omukulu Bobi Wine avuddeyo nabangate mwatu ye asose kutekawo obukadde 10 weddu atena wa uichemu okubangate basobode okubangate mwatu basonda omusimbi okujjayo abana bano abasoba mu 13 kumukutu ogwa PROJOURN media atemwa tunagamba video soka no jilikinga atene tubanga tuwe yongera yonga bulijjo gwe omupya osoka no subscribinga no nyigana kade okusobola okubanga tusubwa guli radio naligenda maso mugwanga eria Uganda Jordan Qatar Dubai Oman Saudi Arabia Bahrain yonaje musinzira okubanga te mwatu kumukutu kwe muli mwebali nyo mwebali ddala bagambe ekintu kimu muli big nyo ate ensonga zo kujaba na Uganda abali stranded wali mu UAE zikute wansine wagulu oluvanyuma lwa government ya tibuhabura okulemererwa ate neteekawo ekuli omuntu yenna eyetantala okutsindikayo ennyonyi nebanga ekima banna Uganda bano ajja kubitebya ate kyaddaaki ye omukulu owekisinde oba owekibiina ekya National Unity Platform omukulu Bobi Wine mwatu yavuddeyo n'atandika campaign oluvanyuma ate olw'okusazaamu show ye wali e Dubai yavuddeyo n'atandika campaign n'agamba banna Uganda buli aina kyasobola leta tusobolo kubanga ate tujjayo banabana basoba mu 13 Bobi Wine yagambye campaign eno ina kuraninga wiki ngemu basobolo kubanga ate ba repatriating abana abali side za wali munsi yabawalabu na dala mu detention center emanyiddwa nga Al Awir Prison wali mu United Arab Emirates era kigambibwa kuba nti abana basinga wano bali abana babuwala era nga kigambibwa kuba nti bali ku charges of illegal stay era omukulu Bobi Wine yeye yamye na sobolo kubanga ateka omusimbi gwa bukadde 10 na gamba nabalala tutandikirawo tusobolo kubanti muwiche mu matu abana bano tubajjayo twalabye abantu bangi batandise okujjayo omusimbi balabike nti banunula abana bano ekikolwa ekyalaze nti ate omukulu Bobi Wine eddobozi lye mwatu banna Uganda abasinga n'abamu ku nsi ezenjawulo baliwulirira ddala era bewaddeyo okubanga batandika campaign eno okubanga bajjayo na Uganda abali stranded wali mu UAE ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maso mugwanga area Uganda na gamba osoka nobangate mwatu subscribing agwe atanaba nonyiga na kadeka notification netusobola kubanga te tweyongerayo.